Wabadde ubwira likirivu nti amafuta gandi paluke bbeeyi mu ggwanga olw'obwe gugungo obuli mu ggwanga lya Kenya obuyinza okutaataaganya ebimotoka ebituusa kuna amafuta wabula Captain Mike Mukula agambye nti omulimu gw'okutuusa kuna amafuta nga gayita ku meeri ng'esaabalira ku nnyanja Nalubaale omulimu guno gwatandika dda era n'amafuta gatandika okutuuka. Captain Mike Mukula agamba nti obungi bw'amafuta obuleetebwa mu kiseera kino gasobolera ddala okumala ogasseeko n'ago agaleetebwa kampuni endala eziri mulimu gw'okutunda amafuta era nti Uganda si yaakuddamu kufuna kizibu kye yafuna mu mwaka gwa 2007 bwe waliwo obusandali mu ggwanga erya Kenya. Ne kampuni zile ndala gagati. Uganda teja kukune vizuzuwe ya kuna. Biri mkaka, biri mnana. Kenya kwa ya kuna tangwa. Kwa ya kuna political upheaval. Na wakati wa mgenzi, president, kibati. Nera ilo tinga wa nikabei karakasa. So chenja kara kakati za dala. Ngo muntari mba. Onayongera konti waliwo n'enguudo endala ezisobola okuyitwamu okutuusa kuna amafuta. Tuna alternative endala nyingi so okuleeta amafuta okuva Tanzania. Kubanga oluguudo oluva edala tuta mukutuuke mu kukulaga. President Museveni ng'akolagana ne president omugenzi we Tanzania. Baazi bakola tukuva Dar es Salaam kutuuka mu kukula. Ate ne gavumenti ya Uganda n'ezimba kola. Ono aliko byayanukudde bw'abuuziddwa oba waliwo enteekateeka n'engeri eyinza okuyitwamu okutuusa kuno ebyamaguzi ebirala okuva ku mwalo e Mombasa awatali kutaataaganyizibwa singa okwegugunga kweyongera mu ggwanga erya Kenya. Edina enteekateeka okulabira ddala bintu bijja kugenda mu maaso nga zijingira mu ggwanga. Ekyokubiri bwebanga waliwo embeera ereeta yeeraliikirira nnyo basobola oziyisa eddala Islamu gwatanga. Ebyo byonna kati babizimbye mugenzi Magufuli yaleeta enkyukakyuka gy'amaanyi nnyo e Tanzania ne President Kikwete. Kyenjagala bannayuganda okiteeka ku bbongo twalina okweraliikirira. Mu mboozi yaffe egudde amakerenda Mike Mukula aliko ekifaananyi kya Uganda kyatukubidde singa amafuta agali mu bitundu eby'ebunyolo ganaaba gatuuse katale. So kaakati mu Okwekalakaasa bwe tufuna amafuta okuva ebunyolo nga gayita mu paapu wa pipeline okutuukira ddala ebuloba emityana kuliko kilomita kumpi nga 5 tujja kusaamu nga Uganda maze okuzimba tanka gagatte tujja kusaamu pipeline eva Europa emitya mpiki okutuukira ddala mu pipeline yaffe oba tanka zaffe tusobola okukola gyebayita reverse pumping tutwala amafuta gane Kenya tugatwale Tanzania n'amawanga gatuliraanye. Ate gavumenti tujja kusaamu ssente ate kubanga ffe nga kino omu nga bannayuganda oba kampuni zino tuzimbye ekkolero oba tanka
kigendo kuyamba kuwanga kusasanya mafuta gano mawanga katulia kubeyi isamu sana. Uganda ifuna nyo buzibu singawa bao butabangu kwa mugwanga ya Kenya wamu na Tanzania lwansonga nti ya mawanga gano gegaita mwe bya maguze bijja wano nga biyita kuli nyanja likiri mulala ilia Indian Ocean. Shafik Alfadi, Omumbeja Grace Nassolo, Kurwa Deuta TV ya Masukurumu.